Njabe njagala ate okwebaza Katonda tuwe waawo mwayingidde omwaka omujja tuli mu 2019 mwebale nnyo okutwagala mwebale okwagala program twejjanjabe ate wamu mwebale okwagala telefayina mwebale nnyo okubanga mutusupportinze abalese ebirango abatuwadde business tubeeyanza nnyo ate tubasuubiza nga telefayina tugenda kubanga tubawa ebirungi bingi nnyo omwaka guno omupya ennaku z'omwezi twakatambulako ennaku ziri 2 zokka tuli mu mwaka omupya program twejjanjabe yegenda okubanga esose mu mwaka guno amanya Karungi Hasifa olunaku olwaleero nga bwe tuli twakayingira omwaka tulina okwetegekera ebintu bingi kyenjega tutandike nakyo naddala abazadde abali eyo mumanye omwezi ogunadda kugenda bagwa kunoonya school fees tugenda kubanga tukola ku nkola ey'ekizaala gumba family planning abalina ebizibu nga weewaawo mbadde mukozesa enkola eno nga mwafunako ebizibu tugenda kubate nga twogerako nammwe n'engessira tulisimbye ku family planning tugenda kubanga tukola ku nkola ey'ekizaala gumba types ziri meka ate n'ebibi ebizirimu wamu ndi ne Dr. Nicholas agenda kubanga tweyanjulira ate tubeere nga tutandikirawo Dr. Happy New Year. Ng'omwaka tegukuyisizza bubi olabika bulungi. Amanya n'eddoboozi nze Dr. Nicholas Mugagga ndi mukugu mu nsonga z'abakyala bebeta obstetrician gynecologist. Tewaliyo linnya ddala. Erinnya litya? Ye obs and gyne. Eyo kelimanyiddwa. Era omwaka guno nga beene yasiima mbeere omwami ow'ebyobulamu mu ssaza lye ery'Ebusiro. Neesiimye okutuuka ku mpewo za telefayina era mbakulisa mwenna abayise mu mwaka mukulikeeyo nnyo mu nkuuka. Abantu bajjumbira mukaba nemwe bale nnyo okujja mu nkuuka evulu byali bingi naye ate mwebale nnyo mwebale okujja mu nkuuka mwebale okutwagala mwebale waawo okubaawo nga baffe asiimye n'alabikako eri Obuganda mwebale waawo okumwaniriza. Dokita nga twaga tutandikirawo twogera ku family planning bintu bingi byetumanyi ku nkola ey'ekizaala gumba. Family planning kyeki mu bufunze? Family planning mu bufunze kitegeeza okutegeka ezzadde. No planning tinjagala abaana bwe bati ngenda kituukako ntya ye family planning. Kubawa ku statistics mu Uganda olwaleero abakyala 336 bafa ku bakyala omutwala okuzaala. Era kiragiddwa bulungi nti abakyala 52 abafuna embuto abasinga tebaziplaninga 48 bokka ba planning embuto ze bafunye. Era nekiraga nti teenage pregnancy oba abaana abali wakati w'emyaka 15 19 abaana 25 ku 10 bafuna embuto n'embuto zo zesinga zijja tebaziplaningidde. Era bw'oyongera okulaga figures kiraga nti mu Uganda bw'otunye figure gye mbawadde kitegeeza abakyala 15 bafa mu kuzaala buli lunaku. Era kiragiddwa bulungi nti kuba ne 15 bwekibazaamu omwaka kubeera emitwalo nga 7 abakyala bonna bafa. Nekiragiddwa bulungi nti kuba n'abafuna embuto nga tebaziplanize be mbagambye 52 kimu kyakuna kwota yaabo embuto bazijjamu. Era nekiraga nti ku mbuto ezifuniddwa 8% oba 8 ku 10 zine zijjiddwamu zikomplikatinga era abakyala 8 ku 10 abafa. Kiragiddwa nti obuzibu buva ku bakyala abajjamu embuto kubanga bazifuna nga tebaplanize. So n'olabira ddala nti mazima ddala singa omuntu yandibadde afuna olubuto lwe yeetegekedde n'aluplaninga bulungi n'azaala omwana amwenyumiriza ng'amwagadde nga bali mu ssanyu nga family. Omwana n'atafuuka kizibu ate ono yazza accidentally samplaningidde. So kyandibadde kirungi nnyo no planninga omwana gw'ogenda okuddako nekitajja by accident. Embeera ya accident teyandibadde mu mulembe guno omutebi. Azadde mbagamba nali sikusuubira nakusuubira wajja nga nsobi. Ekyo tekyandibaddewo ku ngeri ez'enjawulo eziriwo era ezigendereddwa okuyamba abakyala baffe okulaba nti bategekeza ddde lyabwe era n'okulaba nga tukendeeza abakyala bafiira mu kusanya. Kitagiddwa bulungi nti omutema omukulu ogw'okulaba nti abakyala tebafa nga bazaala tebafuna mbuto. Bw'oba tofunye lubuto togenda kufa ng'ozaala. Kitegeeza bw'oba tofunye lubuto oba n'olufuna osobola okufuna ng'olwagadde n'ofa naye era singa
bw'ofanga olufuna tolwagadde ate kiba kibi nnyo kubanga naye dokita nga tunabagenda mu bika bya family planning muki drivinga nnyo nga mukitwala ku bakyala abaami bo mu nsonga y'okutegeka ezzadde oba okuteeka famire ng'abaami bayimiriddewa kubanga buli bw'opushinga omukyalo ono nga mulimu omwami omu akusanga ne family planning method emu n'akuyombesa baabaami nga bo ekkatala lyabwe ki mu nkole eya family planning? Abaami nabo balina family planning ezaabwe nga zikola ku baami naye ennaku zino twagala nnyo kubanga eneebeera family kyandibadde kirungi nnyo ne mutuula wamu omwami n'omukyala ne musalawo ne mujja n'omusawo omusawo n'abasomesa ne mulonda engeri gye mwesiimidde ababiri kubanga ezimu bwe zijja n'obuzibu kyandibadde kirungi nga n'omwami yakyetabamu n'atagamba bwe yabigendamu nze sakkiriziganya naawe so y'ensonga nti kyandibadde kirungi nnyo ne tuteesalyawo ffenna fekka naye ne tujja n'abaami baffe. Ogambye abaami balina enkola ezaabwe ndiza tutandike ku z'abaami kubanga zirabika ntono nnyo. Ez'abaami ze ziriwa? Ez'abaami esinga okumanyibwa ze condoms ze bakozesa oba obakomya obuseke gye bayita vasectomy kwe kubasala obuseke oba ze bayita spermicides zibeera ddagala lyetussa mu mukyala okulaba nti tafuna lubuto. Nti omukyala mukikola buli mwezi buli mwaka ku mukyala nga omwami buli mwami baba agenda okwegatta enkola eyo tugikozesa nga bw'olaba condom wabula ekya vasectomy ekyo kikolwa abo abasazeewo nti nze abaana benina sikyayagala kugattako awo bwe tukomya n'ogamba nti nze famire yange y'abaana 5 saagala kugattako mwana olina okuba nga osazeewo bulungi nga weekakasa titoyagala kukiza mabega. Bwe ntuuka mudda nejjusa ng'osanga nali kiziza. Ku tekinologi aliwo ennaku zino kisobola okubeera reversed obuseke ne tunamu obugatta oba tulina obusobozi okuggyayo enkwaso mu mwami ezigatta n'eggi ly'omukyala singa wabeerawo embeera nti omwami yagadde okuddamu okukola ki okuzaala. Tuyenza ndoza abaami mukitegedde mulekerawo ensonga zino batera nnyo zirekera abakyala so abaami mulekerawo ensonga zino zirekera abakyala nammwe ebyammwe ebyo dokita abireese nga tuzze ku bika ebya family planning. Bika ki abakyala balina ebibuuzo bingi bye nnina wano eno ku peegi yange naye family planning types ziri mmeka ate tugende ne ku side eri embi eya family planning? Ebika bingi classifications za njawulo naye twende zituyita modern nezi traditional. Modern kye ki modern zempya ez'omulembe guno ez'abazungu benyiza okuyita traditional ze twalina bajjajjaffe ze bakozesanga ng'okumanya nti bw'obeera oyonsa ng'omwana omuyonsa bulungi tojja funa lubuto kitera lactation amenorrhea. Abakyala bye bakozesanga edda okulaba nti bafuna mbuto. Kakati empya mwe muli eziri short term eziri long term n'eziri permanent. Short term zezikola ebbanga ettono kitegeeze ebika ebyo olina okuba nga obyettanira kyenkana buli lunaku nga bwe ngenda okugezanga amakerenda tulina obukerenda bweta combined oral contraceptives nga kana akakerenda omukyala olina okukamira buli lunaku toyina buli lunaku okulaba nti kasobola okukolera obulungi kalina okumira olunaku kubanga kiragiddwa nti singa omala n'omiisinga ennaku eziwera 3 osobola okufuna olubuto. Bwe miisinga ennaku 3 ezo tuwulira mu saluuni gye tubeera nti bwe miisinga ennaku 3 ng'obubweke 3 obumira omulundi gumu olunaku oluddako kisoboka oba tekiriyo? Kasita omiisinga ennaku 3 olina okukozesa backup method kubanga concentration ya hormone erina okuba mu musaayi okusobola okuyamba obutafuna lubuto eba edropinze nnyo nti bw'oba ng'omiisinze ennaku 3 oba n'olwawo okutandika kastrip akapya olina okukozesa backup method either abstinence obuteegatta oba okukozesa obupiira ennaku 7 mu maaso kiwe obudde omubiri guno okusobola okuteekinga zino zoba otandiseeko kituufu dokita ng'okyali ku mpeke kituufu omukyala tugeze amiisinze ennaku 3 kituufu mukyadvisinga nti bw'oba omiisinze ennaku 3 the following day mirembe obweke 3 omulundi gumu oba tekiri? Ekyo si kituufu. Kiragiddwa nti obukerenda buno bw'obufuna waliwo obumanyiddwa bwe bayita emergency contraceptives bw'ofuna obukerenda buno
n'obugatta wakati w'obubiri n'obusatu esobola okukola nga emergency contraceptive. Naye emergency contraceptive protectinga kabanga kokka nti bw'obanga ogikozesezza toyinza gikozesa buli kadde, olina kiba kyakabanga ekyo tekiyinza kuba kyogenda okugenderako ng'okikola all the time. So okubumiisinga si kituufu nti olina okumira okenda busatu kubanga kiyinza obutakuyamba. Wabula bw'oba olabye nti omiisinze ennaku eziwera esatu olina okukozesa backup method, awo noddamu n'obumira okenda bw'okumala wiiki emu. Bw'omala wiiki emu awo tubeera sure nti no tojja funa lubuto, naye bw'obumirirawo chances ziba nnyingi nti ojja funa olubuto mu maaso awo. Kaakati obukerenda obwo mulimu obumiru obwo abayonsa n'abatayonsa, so bwanjawulo era bw'obeera si bwe bumu. Bw'obeera ng'omanyi nti oyonsa olina okibulira omusawo abukuwa kubanga bwanjawulo. Bwe tukuwamu obulala bukosa quality y'amata aganaava mu maama. So omukyala yenna ayonsa omwana we ng'amuwa amata gokka tetubwagala, wabula balina obwabwe obw'enjawulo obubayamba mu ngeri eyo. Ndowooza omuntu atamanyi buweke bwe twogerako obwe bw'olaba ku lutimbe lwo era buliko ne aro bukuyambako bakulaga nti day 1 day 2 bulaga entambula gy'otambulamu. Bwe buweke bwe twogerako atamanyi buweke bwe twogerako bukuyambako ate era batuyamba ne bateekako nti Monday Tuesday Wednesday oleme kwerabira. Butereevu Dr. tugende ku kika ate ekyokulala. So bwe tuva ku kerenda nga bwe twogedde nti oba olina okukamira buli lunaku. Akakerenda nga bakataddeko date olina okulaba nti tokasobya okusobola okukolera obulungi. Bwe tuvaawo tudda ku mpiso. Empiso esinga okuba common mu Uganda gye bayita dipo eweebwa buli myezi 3. Omukyalo olina okugenda mu ddwaliro n'oweebwa empisa eyo buli myezi 3. Empisa esobola okuba ku kibegabega, abasinga bagikuba ku kibegabega, abamu basobola ogikuba ku kisambi, abamu basobola ogikuba ku kabina. Era yonna ekola mu ngeri. Empisa bagikuba ku mukono, bagikuba ku kisambi ne kabina. Ku kibega. So eyo ngeri ya kugigaba. Abantu abasinga bakola ki? Bakozesa mukono. Ku mukono. Naye waliwo empisa endala ebeera ne hormone bagiyita progesterone. Waliwo empisa endala ebeera ne progesterone estrogen yeebeebwa eweebwa buli luvannyuma lwa mwezi gumu. Mu Uganda sinnagirabamuko usanga gyeri naye teri common nnyo naye era nayo gyeri. So oli bagamba nti nno nze empiso yange nyifuna buli mwezi, kitegeeza oli ku kika ekyo ekirala ekiweebwa buli mwezi. So bwe tuva ku eyo empiso ne tugenda ku bukapsu bwe bayita implants mu Lungereza. Bukapsu obwo tubusa wansi w'omukono. Emirundi egisinga twagala obubusa ku mukono gw'otakozesa sinti ogenda mumenya omukono. Sinti ogenda mumenya omukono. Wabula tetwagala obanga okwesa omukono gwo gwa ddyo tetwagala ate kuba tukuwako akayiso akayamba okusanyaza tuseemu obuyiso. Bw'oba okola ku mirimu gye egyawaka oyinza okukalubizibwamu nnyo okukalubizibwamukko mu ssaawa ezisooka, naye sinti kijja kutambula bwe kityo mu ssaawa ng'emu 2 omukono guba guzzeemu okola nga bwe gwakola. Kaakati obwo mulimu obututwalira emyaka 3 kabeera ka kapso kamu, waliwo n'obumala emyaka 5 bubeera bukapsu 3 bubiri. Edda wabeerawo nga bukapsu omukaaga ne kati obwo babudibiza, kati bali ku bukapsu obubeera obubiri butusa wansi w'omukono. Era bw'oba ova mu ddwaliro omusawo akuwandiikira ddi lw'olina okudda okufuna kakapsu ako. Bwe mba nyambadde enkoye zaffe zino eziraga emikono buyinza okuba nga bulabika. Engeri gye tubusaamu naffe tufa nnyo ku bulungi bw'omukyala. Tubuse eno ku side wansi w'omukono etagenda kulagwa buli muntu. Era kaba kantu katono nnyo nti omuntu mpozi ng'akutunuulidde n'akwekenneenya nnyo lwayinza okulaba. Ate omuntu bw'annyiga n'ankwatisa amaanyi asobola okukawulira? Tasobola kukawulira. Tugende mu maaso. Yes, nyabo. So bwe tuvaawo nga tuvudde ku bukapso tulina bwe tuyita gwe omukono Dr. gw'obadde ogamba naye ebintu bitiisa, empiso nzirabawo kati omuntu ayinza otya okujja nalowooza mugenda mukuba empiso zimutte busi. Akayiso ako ekigendererwa kuwonya bulumi. Mu nnaku zino nga amadagala gakoleddwa amalungi tewali nsonga lwaki omuntu yandirumiddwa nga tumusaamu ekintu ng'ekyo. So akayiso ako kayamba okussaamu eddagala erigenda okusanyarazaawo, sobole okuyitamu kali ka kapso nga tolumwa
era kikuyamba okutwaliriza akayisa ko kanneebasanze na obaka akayisa ako tukayita local anesthetic kakola wokatadde bwe tugamba ntugenda kassa wano bwe tukuba akayisa kaffe tusobole okussaawo nanze ndaba era tuba tunyumya era mba nkunnyonnyola nti kati ndi mu kuyonjaawo bwe mmala okuyonjaawo ngenda kukuba akayisa nenkawamu eddakiika nga 2 dakiika nga 2 kaba kamaze okusanyalaza ekitundu ekyo bwengenda okusaka kapso kali oba kapso obwo obubiri awo nenfuna akuuma ke tukozesa nosobola okuyingizaamu kakapusa ako oba obukapusa obwo wansi w'olususu tebuyingira eri mu nnyama busigala wansi w'olususu. Tugende ku nkola endala. So enkola endala gye tuyita IUD kitegeeza intrauterine device. Abaganda ke bayita akaweta tukassa wansi mu bukyala bwe kafaanana kagenda mu nabaana kakati bwe tuba tukayingizaamu obwo bwolaba obulagiddwa ku TV obulinga obuguwa so obuguwa obuliko kopa obukoze ng'omusaalaba buwetebwamukko ne kasobola okuyitamu so babufunza tubufunza bwe kasobola okutuuka eri munda ne keeta ne tusikayo akakabadde kakataddemu ne tusala ku buwete obwo ku buwuzi obwo ne tusobola bwekatyo katuukayo munda so obuzi obwo ne tubusalako bwe tuba obbanga liweddeko obanga osazeewo oyagala omwana tusobola okukajjamu akoko kakola ddala ebbanga erigenda myaka katwe emyaka 10. Tugeze ndi n'omwami wange mu nsonga z'obufumbo omwami ayinza obutakawulira oba ayinza okukawulira takawulirako yadde n'akamu tayinza kubanga obuzi obwo butono nnyo bubeera butono ddala nti omwami tajja kukawulira n'akamu kabeera ekitundu kye tulaba ku TV njagala nabe wange akitegeere kubanga abakyala bano bagenda bakolako obuguwa obwo mubusala kukomawa era obuwanvu bulina kukomawa obuguwa obwo busalwa obuwanvu bwe nnaasobola okukwatako ng'ogenda kajjayo so kaba kampi ddala centimeters nga 2. Omukyala omusanyalaza ng'oteekayo akantu akantu kano tetumusannyalaza kubanga tekaluma olyamu ku discomfort naye tojja kugamba nti mpulidde obulumi obuli awo wakyaliyo enkola endala yennyabo ezo ze ziri long acting kakati tulina eziri permanent nti omukyala enseke tuzisala awo bwe tumala bw'obanga obusazeewo nti nze be bano abaana bange benjagala nga bwe twabalabye mu mwami nawe omukyala osobola okusala obuseke bwo era mujja babiri omwami n'omukyala kyandibadde kirungi nnyo ne mukkiriziganya ne musalawo nti abaana baffe bana baweze betwagala twalayira nti tujja kufa ffenna babiri obuseke tubusale era obuseke ne busalwa nga musazeewo era twagala nnyo ne musayininga era muwandiika ne musayininga nti mukakasizza kimwogera nti tukomye wano tetwagala kwongera ku baana balala ekyo kibeera permanent era omukyala taddamu kuzaala ne obwolumu bwajjawo embeera endala era abamu basobola okubuzaawo oba ekyo bwe kiba kiganye era waliwo obusobozi obusobola okukuyanga twagambye mwami okuharvestinga eggi mu mukyala ne tuligatta n'enkwaso y'omwami ne tussaamu omwana kituyita intro IVF kyo nakyo kisoboka singa wabeerawo embeera nti nno oyagaddeyo omwana omulala oba ng'ogenze mu ddyo eddala genda mu ddyo eddala tuba twasalawo ebibuuzo nina bingi naye nga ebisinga tubirabye tulina ebintu bingi nnyo nga tugenda mukukola ku ssente ekibuuzo kyange kyenjagala okudda nakyo byebintu ebirungi weebiri family planning byezireese ebintu by'abazungu tuyita ebintu by'abazungu waliyo n'ebirungi tugenda kuba nga ate tutandikira ku bibi kubanga ebibuuzo byensinga okuba nabyo wano eby'abantu abafunye ebizibu katukole ku ssente temuvaawo tukomawo.
program twejjanjabe twogera ku nsonga y'okubanga tuplaningira famire enkola ey'ekizaala ggumba. Abaami nammwe temwesulyeyo gwa nagamba lwa nsonga nammwe n'ensonga ebakwatako. Dokita agambye waliwo ebika ebyamwe muyinza okukozesa, so abaami temukisindika nnyo ku bakyala nammwe musobola okuba nga ate mukyetabamu. Olunaku lwa 2 mu mwaka omupya 2019 twagala kuba nga ate tuplaningira famirizi zaffe. Abatuyinza ku Facebook tweyanziza nnyo, tweyanziga ebibuuzo tugenda kuba nga ate tubiddamu maaso awo naye nga tunaba kuba nga tweyongera. Dokita nina ebisinga obubi ku family planning. Kantandikirewo, family planning ereeta kansa oba temuleeta? Family planning teyina kansa gwereeta, wabula kimanyiddwa nti engeri ezimu nga obweke bwe nabanyonnyodde n'emiso gye nabanyonnyodde ziragiddwa nti abazikozeseddwa bakendezeza risks oba chances z'okufuna kansa, nga kansa omumwa gwa nnabaana ne kansa wa endometrium, kali akabubi akayamba abakyala ogenda mu period oba akareceiving n'omwana nga iroto. Actually family planning ezikozeseddwa zikendezeza, ziragiddwa okukendeeza chances z'okufuna kansa. Omuntu obweke buno bwamira bulagawa buli lunaku, omuntu nakamira myaka 7, obweke obwo ebintu ebyo byamira biddawa? So obweke buno mulimu hormones nga zolina mu mubiri ezikontrolinga cycle yo okusalawo diri onaagenda mu nsonga, diri onaafuna olubuto. So kati hormones ezo zennyini ze zikolebwa okuyamba okulaba nti ate zikozesebwa okulaba nti tofuna lubuto. Bino ebigenderako mubiri gubifulumya since byonna byakumulatinga mubiri gwo. Mbadde manyi nti waliwo byepangaawo ettabu n'etuuka mu nga bw'omira empeke ya panado. Panado oba n'obuwunga naye reactive ingredient yesigala mu mubiri necontrollinga temperature newonya omutwe, ne buno obuwunga nokola ki n'obufulumya. Tweyanza gesimu zaffe ku timbe kweziri omulungi yanyuma program tojjanjaba ojjaba okuba ate obuuze ekibuuzo. Nalinyumiddwa nnyo abaami ne mujjumbira ensonga eno, ebibuuzo byonna mubuuze dokita. Ensonga twogera ku nsonga y'ekizaala ggumba. Essimu zaffe kweziri bw'oba okubye nsaba oviire terefayina oba ogikendeze, tujja kuba nga ate twewulira. Dokita nga ngezize ku kibuuzo kyange ekiranga n'abamasimu bwe bajja. Abakyala bangi abayingira family planning naye ate ne babulwa oba nkyogedde ne babulwa okwagala okubeera n'omwagalwa we. Ekintu kino kiri kitya era bayinza kyewala batya? Okukulowooza kw'abantu kwesinza kakasa. Okunoonyereza kulaze nti waliwo embeera nnyingi ezibuzwa abakyala obwagazi. Okugezanga omuntu obeera ng'olina stress zo osobola okubula obwagazi. Omuntu oba ng'olina amadagala g'omira okugezanga eddagala eriyamba okutwala ssenyiga lweta antihistamines, ezo zikaza omubiri gwonna gwonna, kitegeeza obwagazi tebujja kubaawo. Era abantu abanywa omwenge kiragiddwa nti nabo obwagazi tebubeerawo. Abantu abanywa sigala kiragiddwa nti obwagazi tebubaawo. Actually kiragiddwa nti omuntu oba ne family planning nga yeekakasa bulungi tagenda funa lubuto, kuba kye kisinga okutiisa abantu abasinga, kitegeeza obwagazi bubeerawo. So okugamba nti no kijjawo obwagazi si kituufu n'akamu, wabula omuntu alina okunoonyereza kiki ekijjawo obwagazi. Family planning kubeera kwekwasa nti ojja kweganga nti omukyala buli kizibu kyafuna nga alina family planning gyakozesa. Buli muntu olunywa lusonga ngawe bakireetanga omukyala olubuto luto n'ayomba ne bagamba nanti wa lubuto luto ab'embuto yotulabeere. Kakati ne family planning kigala omukyala kizibu kyafuna nga ali lubuto. Family planning noonyereza kiki ekivaako obuzibu, ekizibu kimanyirwe kijjanjabwe. Family planning si yebeereresa obuzibu. Ng'abamasimu bwe beeteekateeka, ekibuzo kyange ekyokubiri, kituufu family planning ereeta omugejjo? Era bw'eba ereeta omugejjo, bika ki ebya family planning ebireeta omugejjo mu bakyala? Kimanyiddwa nti empiso gye tuyita injector plan eyo gye nabanyonnyodde gyebakwa ku kisambi ku mukono naye abasinga nti gye kuba ku mukono ereeta omugejjo. Kiragiddwa nti omukyala asobola okugattako akatwa kilo 1 ku kilo 2 buli mwaka gw'obeera omaze ku mpisa eyo. So ekyo kiragiddwa nti abakyala abakola abakufuna engeri ya family planning eyo abamu bagejjamu. Naye era bw'onaabeera ng'olya nnyo tokola exercise n'obeera tolina family planning
era ojjagejja bw'oba ku family planning eyo already okimanyi esobola okikola kitegeeza olina okuregulatinga biki byoli olina okukola ku exercise osobole okucontrolinga omubiri. Abali ku Facebook tweyanziza nnyo tweyanzege omuli Ferry omuli ne Nakasi Rose era kantandike Nakasi Rose agambye Dr. Enkole ne eya kakapso bwe kaba kawedde ko nsobola okufuna olubuto oba sobola kufuna lubuto kati ketugambe nti kakapso kanutaddemu ka myaka 3 waliwo ake3 n'obw'etaano emyaka 3 ye ddoozi yaako emyaka egy'esatu bwe giggwako kitegeeza ddoozi ewedde mu mubiri era bw'otafuna kalala ku budde nga bwe tuba tugambye oba ogenda funa olubuto so bwe kaggwako olinda okufuna akalala. Abasinga tulinda okulaba period ekyo si kituufu kubanga abasinga mu kulinda okulaba period mufunye olubuto olulala sinti olina okulinda okumala period okuddamu okufuna tweyanzege. Ekibuuzo kyange ekirala Dr. kituufu nti omukyala bw'atandika enkola za family planning abamu bagenda mu nsonga ne bazirwamu abalala tebagenderamu ddala nkola ki ezireeta ekyo era bayinza kubanga bakikolako batya? Kimanyiddwa nti enkola zonna eziri homono ekigambo ky'Oluganda kyekiriwa naye ziri ze mbagambye homoni gye bayita progesterone estrogen ebiyamba omukyala bino bya butonde mu mukyala bebikuyamba okulabika ng'omukyala bebikuyamba okufuna olubuto bebikuyamba okuleeta obutafuna birevu. Kakati ezo hormones ze zibeera manipulated oba ze zikolebwa okulaba nti tofuna lubuto. So obuweke empiso bukapso bonna bulagiddwa okutaataaganya period y'omukyala abamu aziddeŋŋana abamu ne zirekerera ddala abamu ne zifuuka za bbanga ppanvuko okusinga bwe zirina okuba. Empiso gye tulaba ku lutimbe lwaffe tugeze bwe tuba twogera ku kyogambye ekyokulwa mu nsonga nti mbadde ngenda mu nsonga okumala wiiki naye ate bwe nteekako enkola eno ngenda genda mu nsonga okumala wiikisi 2 oba wiikisi 3. Omukyala yenna gye tuyita nomo olina tewandisusse naku 7 ng'oli mu nsonga. Average ziba wakati w'ennaku 3 ku 5 abamalamu ebbanga ppanvu ziba ennaku 7. So oba okozesa family planning oba tokozesa family planning bw'olaba ng'ennaku ziweze ezisukka mu 7 weetaaga okulaba omusawo n'amanya ekyokukolera era bw'ojjanga kyekizibu kyo tulina eddagala lisobola okukuwa okuyamba okutangira ekizibu ekyo. Ate bwe mba ngenda mu periods kumala lunaku lumu nga bwe nabannyonnyodde nti zino engeri zitaataaganya period ojja kulaba nti yamalanga ennaku 3 zisobola okwesala n'olwala lumu oba ne zibulira ddala naye era kino kyandifaananye nga bw'obeera olubuto era nga bw'obeera olubuto twewala period naye kino bwe kibanga kifaanagana kubanga omubiri guba ne sensation eyo erowoozesa nti osanga oli lubuto yensobola lwaki twewala period naye si nti kubanga omusaayi guli mu kwakimulatinga muli kugenda kukola ebizimba ng'abantu bagamba omusaayi ogwo gwalize buli lunaku gulaga wa bwe guba tegujja gwina we gwetunga. Era weebuuza ekibuuzo bw'obeera olubuto gulaga wa nga tegulina we gwetunga gugenze ku mwana si bwe kiri guba tegugenze ku mwana. Essimu zaffe ku TV kwe ziri nsaba okuba obuuza ekibuuzo ku nkola eya family planning oba enkola eya kizaalaggumba oba okubye ensaba ate obuyire TV ali ku simu. Hello. Tugenda kubanga wanjise bonsaba okendeze ku TV mukwano. Wanjise bw'oba okubye essimu nsaba okendeze ku TV oba ogiviire tujja kubanga twewulira twogera ku nkola ey'ekizaalaggumba oba family planning. Omukyala yenna ng'oli olina obuzibu bw'ofunye ku nkola eya family planning nsaba okuba essimu twogereko. Ab'amasimu bwe beetereza Dr. So nga tubadde tukyayogera ku nsonga y'okubanga periods zitaataaganamu kiragiddwa nti bw'oba omize obukerenda buno ng'okuumye obudde n'ogamba nti akawiki kange nkamira buli ssaawa 3 n'okikola buli lunaku kikendeeza obuzibu obwo oba olumu omira akakerenda kano n'okasesema singa oba okasesemye mu ssaawa nti zinawera 2 nga omaze okukamira n'okaddamu kiyamba okukendeeza
periods eziri irregular oba okuba nga ziddinganamu oba singa ebyo byonna bigezaako ne bigaana tuukirira omusawo ajja kufuna eddagala egenda okuyamba okutereeza embeera eyo. Tweyanziza abali ku simu bwoba okubya ensaba okendeze ku TV tusobole okuba nga ate twewulira bulungi. Bw'ogyongeza ogenda kuba nga ate otutta amatu ne dokita. Ali ku simu? Ali ku simu? Dokita, nga bwe tweyongera maaso waliwo omwami omuyita Benon tulina Masco Fred tweyanza nnyo tweyanzege alina ekibuzo kyabuuza lwakuba kigumuko oba nkyogere ntya nti abantu abeera mu nkola ey'obufumbo waliwo enkola gye bayita withdraw method tetujja givunula mu Luganda. Enkola eyo ekola mu ngeri ya kizaala ggumba oba tekola? Enkola eyo ekola era bangi ebakolera naye ugamba nti ekintu kikola tubala success rate bameka abakikozesa nekituukirira. Sitagiddwa nti abakikozesa abamu ebayamba naye abasinga obungi tebayamba. So naye olabanga embuto zijja nga tebaziplaningidde. Waliwo omulala bamuyita Rose era agambye nti bwenkozesa family planning nga sizaalangako oyinza okunemesa okuzaala. Family planning tegaana abantu kuzaala teyokya magi nga abantu bebalowooza wabula eyinza okwongeza ebbanga lye wandifuniddemu olubuto okugezanga empisa oyo emanyiddwa okwongezaayo ebbanga erisinga obwangu. Abantu abasinga mu myezi 3 baba bazzeemu okufuna embuto naye empisa yo esobola kyongezaayo by an extra myezi ng'ena tunamala emyezi nga 10 katonafuna lubuto nekitegeeza mbu wafuuka mugumba era obudde obwo kasita butuuka ng'empisa eno emaze okukola ogwayo omwana n'ofuna olubuto. Walibadde advising abakyala okukozesa enkola eya family planning nga tazaalangako? Nga bwe nabanyonnyodde nti omukyala bw'oba tofunye lubuto togenda kufiira mu bano 336 era netumanya bulungi nti abakyala 52 ku buli 100 abafuna embuto tebaziplaninga. Buli abazifuna tebaziplaningidde kimu kyakuna bazijjamu era abo nga 8 ku buli 100 abafa kuba ne 336 bwe mbagambye ziva ku mbuto ezigiddwamu. Nti mazima ddala bw'obanga tosobola ku abstaininga family planning egenda tuyamba okukendeeza abakyala abafiira mu ssanya. Bw'osalawo okufuna olubuto manya nti ogenze mu abo abayinza oddufiiramu. So bw'obanga toplanize funa lubuto nze ngamba wandifunye engeri y'ekizaala ggumba. Family planning tekitegeeza nti mpiso zokka olwo ababala ennaku oyo omwami agambye withdraw n'endala eziri nakyo oba ze bayita traditional ezakozesebwanga edda. Ng'egye tuli mu lummula abaana bali mu holidays ndowooza ng'egye oli omwami omufumbo era oli muzadde nsaba ne kano kayisewo abaana abasinga tuli mu holiday empanvu ennyo abaana abasinga bwe bawulira ebigambo bino by'osomesa abaana bato myaka 15 16 basalawo nnyo okwettanira enkola eno kubanga bo basinga kutya mbuto n'okusinga endwadde endala. Ekintu kino nga gwe omusawo ate omuzadde wali kyogeddeko ki? Nze ng'omusawo ng'omuzadde era nga ndi musajja mufumbo sandikyagadde tukkiriza nti omwami oba omukyala wantandise okwegatta ng'ogattiddwa mu bufumbo obutukuvu era abaana abato abakyasoma babyesonyiwe basome. Nsaba okyogere ng'oli mu kamera. Abaana abato abakyasoma babyesonyiwe bamale okusoma emisomo gyabwe balonde ababeezi baabwe ng'obudde obutuufu butuuse babatwale mu bazadde babanjuleyo bagende n'abantu baabwe. So tetwandyagadde mwana muto kwessa mu kikemo nkwite nakuwonooneka ng'akyali muto kubanga future yaffe tugenda kuba tugyonoonye. Mwenga abasawo era abali ku nsonga eno nsonyiwa okuteeka ku musalaba naye nina okikola lwa nsonga abaana bano ebintu byo tebalina bye babironda era mu abasawo mwe mukozesa enkola eno obukujjukujju ne muyamba ku baana bano. Wali nnyambe n'oyogerako eri abasawo abatera okukozesa enkola eno? Tuyina ze tuyita ethics mu practice. Ekintu bwe kiba kituufu kiba kituufu, bwe kiba kikyamu kiba kikyamu. Ate bino ebintu biri individualistic
kyolaba ekikyamu oli akiraba kituufu era kiri individualize. Nze nganze omwana w'emyaka 15 sandi mwagadde funa family plan kubanga kitegeeza aba agenze kutandika kwerigomba, aba agenze kuwonooneka, aba agenze kufuna siriimu kubanga zino family plan zonna zeggambye okujjako condoms tezigaana siriimu era abaana abasaze ozikozesa olwo bagenze kunoonya siriimu gye bagenda okumujja. tweyanze gwebala ku kampisi za Lwasonga tuli mu lummula luwanvu saagala ate emiti emito gibeere nga gitumenyekako nga gikyali. Enkola ndoza kyekibuzo kyange ekinadiri ekisembayo ye enkola ya safe days. Safe days zezitya safe days nzimanya ntya era zikola. Safe days zikola zezitya. Tulina gye tuyita menstrual cycle. Menstrual cycle abasinga tulowooza nti nno ebbanga ly'omala ng'ogenze mu period ye menstrual cycle. Nedda. Ekyo katundu katono nnyo ku menstrual cycle. Menstrual cycle kitegeeza lw'otandise okulaba period lunaku lwo luba lusoose ku menstrual cycle yo. Ennaku eziyitawo n'olwala n'omala n'oyitawo mpaka lw'oddamu okulaba period eddako ye gye tuyita menstrual cycle. Mu budde obwo mulimu okulwala period, mulimu okutegeka eggi ne litandika okukula ne ligetinga ovulated ne livaayo ne lisobola okufuna enkwaso lisobole okufuna omwana anajja. Kati eyo process gye tuyita menstrual cycle. Kakati ennaku zino zivaaringa ku buli mukyala. Menstrual cycle bw'olaba nga olwadde nga tonnaweza nnaku 24 okuva lwe watandika kitegeeza waliwo ekizibu. So menstrual cycle entuufu yantwadde okuva wakati w'ennaku 24 okutuuka ku nnaku 35. Bw'olaba ng'osuze ennaku 35 okuva lwe walaba luli olwasooka n'oyitawo n'okwata omwezi ogwokubiri wabaawo ekizibu. Cycle ebeera ekikyamu. Kakati safe days zibalwa okusinziira ku cycle yo yenkanawa. Era safe days ezikolera gundi si ze zikolera. Ne averagely abakyala abasinga cycle yabwe ennaku 28. Tugereze kwa kakantu ke tulaba ku TV yaffe tuyinza kategeka tutya omuntu okumanya nti kati wano ze safe days ziri ennaku ziba bazita red zone totawaana. Tujiza kigamba tutyawo kwasa kale enjeru n'eya orange. Bwe tutunuulira cycle yaffe ey'ennaku 28 ennaku zino z'olwaliddemu okuva lwolabye period. Ennaku ezisooka nga wakamala okuva mu period tosobola kufuna lubuto. Ennaku okuva nga nsonyiwa okusala mu kirimi nga nakava tugeze ensonga zange ezivudde mu ggulu nnaku mmekaawo ze naalibaze. Kaakati kino nga bwe nnyonnyonnyodde kisinziira ku cycle yenkanawa naye ngenda kusomesa okusinziira ku average ey'ennaku 28 abasinga kye tubeerako. Kaakati bw'otunuulira cycle yo ku nnaku 28 tulina phase gye tuyita luteal phase. Okuva eggi we lijjidde paka we limalirayo. Then ne okuva eggi okuva wotandise okulaba period paka eggi we lijjira. So average ekiri constant oba ekitakyukakyuka okuva eggi we lijjira paka lwolaba period ekyo kiri constant mu buli mukyala. Naye ennaku z'omala okutuuka ku ovulation ze zivaaringa okusinziira ku buwanvu bwa cycle yo. Singa cycle yo ebeera ya nnaku 28 nga bwe nnyonnyodde eno phase gye nkugambye okuva eggi we lijjira mpaka woolwalira ziba ennaku 14 era ziba constant mu buli mukyala. Kiba kitegeeza ki eggi we lijjira ovulation ziba zize ku lunaku olw'14 ku mukyala oyo. Kitegeeza obudde obwo bubeera layikire omuntu okufuna olubuto. Gwe twagala anoonya olubuto twandimwagadde okwegatta waliwo gwe twayagala kufuna olubuto tumugamba ezo ennaku mbi. Kitegeeza ki spam y'omwami esobola okusurvivingira ennaku nga 3. Ompulira ennaku nga 3 ng'erinamu yerinza eggi wabula eggi ddyo mu ssaawa 24 limaze okukola ki okuyitawo. Kitegeeza nti ennaku nga 4 okutuuka ku lunaku olw'14 oba ennaku nga 4 okuva ku lunaku olw'14 ezo ze tuyita red zone. Nga bw'olabye TV bwe tulaga gye tuyita ovulation. So mu nnaku ezo nga 3 nze nja kukyukamuko katono ennaku 2 kubanga sperm eragidde okusabayenga ennaku 3. So mu nnaku 3 okuva ku nnaku olw'11 okutuuka ku nnaku olw'17 eyo ze nnaku ze tuyita danger days. Era osobola okufuniramu olubuto mba noonya olubuto twagalira
wabula mu batayagala kufuna lubuto tebatawaana tebakigezaako. Tweyanzige. Kezaala Moses ayina ekibuzo kyatubuuzizza. Nkola ki y'ekizaala ggumba omuntu gy'alikozesezza lwa nsonga nti agambye nti methods ezisinga zireeta obuzibu ku bakyala nga gwe omusawo omukugu nga tunaba kubanga tumbawumba program Twejanjabe. Methods ki ze wali suggestinze abakyala okukozesa? Mu nsi teri kintu kituukiridde, buli kintu kiba n'ebirungi n'ebibi. Ate zino methods bye zituleetera byawukana ku buli muntu. Waliwo agifuna n'agamba nze nkoledde bulungi nnyo, sigeze sirina kyenfunye pyo zijjanga bwe nzisuubira, sirina buzibu bonna bonna. Wabula ate omulala n'afuna method y'emu ye neemufuukira obuzibu. Wabula bwe tuba tulonda methods zino tukuyisa mu bizibu ebiyinza okuzivaamu, okola otya singa ozifunye? Tulinayo bye tugamba nti gwe neeganye tukujje ku eno method emu tukuze ku ndala. Oba olumu eyinza n'okuba method y'emu naye nga brand zivaaringa, ng'era oli mukumira bukeere naye ntugamba buno kenda ekika kino tukiveeko tukidde kulala. Kyo kyokka kyokka nkimala okukuyamba okukola ki? Okutereera. So sina gye nnyinza kugamba nti eno ejja okukukolera. Buli omu bw'oyita mu kusomesebwa n'okutegekebwa obulungi osalawo eriwa gy'ogenda okulaba, era mu kugikozesa we tulaba eno ejja kukolera oba tejja kukolera. Abantu nga bw'olaba ku lutimbe byebika ebimu bye twogeddeko oba bye tuba tujja tusomesaako naddala nga twagala enkola ey'ekizaala ggumba. Nenze era nja kubanga mpitano olw'ensonga nti Facebook abantu bangi babize bakyogerako nti ate abamu bagamba nti oba akaweta ke kasinga lwansonga bw'okasayo tolina kyofuna, tolina buzibu ofuna okuggyako infection nga bwe bakyogedde. Nga bwe ŋŋambye akaweta kalungi naye nako kalina ebizibu byako. Kubanga ko tekali homono tekalina zi homono ze mbagambye tekagezza. Kiragiddwa nti abamu periods zirumamuko okusinga bulijjo, oba periods cramps ziba z'amaanyiko okusinga ku bulijjo, oba periods zibeera heavier kusinga bulijjo. Kibeerawo buli mwezi oba nga kiragiddwa nti bw'aba yakakasa zonna family planning emyezi egisooka yo tufuna obuzibu naye omubiri gugimanyiira buli kadde era abasinga ne bastabilizing. Wabula bw'ogikozesa leero nnaku 2 n'ogivaamu kiba kizibu okumanyiira enkola eno okulaba nga gusobola okugitambula nayo obulungi. Sigendera kuva ku kibuuzo kyange kwegamba nga gwe omusawo tetuganye byonna bibi oba birina obuzibu bwabyo, gwe nga gwe kikyogamba naye bannange abantu abasinga bazze bakomplainira ku zino methods nze nalirowoozezza oba kino kyekyalisinze. Nga bwe ŋŋambye nti buli muntu family planning emuyisa bube. Wano kiragiddwa nti empiso yeesinga okukozesebwa ne tuzzaako buno obw'omukono. Akaweta abantu tebakettanira nnyo. Ate nze nsuubira nti abantu ababikozesa be balina otuwa ki ekisinza obubakolera. So akaweta abantu simanyi ku lwaki bakatya naye nga tulaba ku TV tekaluma tebalina bakusanyalaza oba enteeka yo process eyo yetiisa abantu bonna abasinga engeri gy'okkasaayo yeesinga okubatiisa. Abamu batya bwe kabuliramu, abamu batya kajja kuleeta kansa, abamu batya nti omwami ajja kawulira ate nga saamugambye. Ebyo byonna si bituufu n'akamu. Tekaleeta kansa, tekaluma, omwami tajja kawulira. Tweyanza Dr. Mutuwaba akwetaaze ayinza kukusangawa? Omuntu aba neetaaze ansanga mu ddwaliro ekkulu Mulago mu department y'abakyala oba mu ddwaliro bayita St. Joseph's Hospital Wakiso. Awo wennyini njagala ntumire ku bakyala bonna abakola ku reception. Abakyala abalungi nnyo bonna bali ku reception batumiddeko. Abantu Wakiso mwenna batumira nnyo ne ttiimu yaffe ekikola naye nentumira nnyo abantu b'ebusiro kuva ku Ssebwana ne ba deputy n'akakiiko konna konna nga bwe tutwala essaza ly'ebusiro. Tubeebaza nnyo emirimu gye mukolera Obwakabaka. Yes. Enamba y'essimu nsaba ompere enamba z'essimu abantu banga essimu zaffe zaafunyemuko ku buzibu nsaba ompere enamba yange y'essimu eri 07779 03
95 97 nsaba oginziriremu 0 7 9 03 95 sorry 97 95 0773 779 039795 779 yes 779 039795 kubanga abantu badde bambuuza abakyala nga buliddwa embuto banoonye oluzaalo bajje gy'oli bayambeko tweyanza Dr. tweyanza nnyo kubanga otweyunzeeko webala okusomesa eggwanga program Twejanjabe y'olunaku lwaleero bwetyo badde Dr. Njamuza abeere ng'ate ayongera okuba nga atuyisaamu kika ku kika ebizibu n'ebirungi tetugenda kubanga tusukkawo naye mu mwaka twakagutandika nja kubanga mbasaba abalungi abaliyo tukwate empola ebintu kimu kyakubiri tubeere careful n'obulamu bwaffe omuntu oba tomwesiga nsaba obeere ng'ate okozesa kakuuma bulamu abaana abali mu holiday tewali kisinganga bugumiikiriza mugumiikirize mulinde mutuuke ku kiseera ekyo ebintu bino byonna mwagala okukola mujja bbanga mubikola nga tewali abakuba ku mukono tugenda kubanga ate tubasaba ekisembera ddala kubanga munaaba mu ngalo abantu mulekerawo obutanaaba mu ngalo buli kyokola buli kyoba ogenda okukola naaba mu ngalo Ssaabasajja Kabaka tusaba Katonda atubeere nga akutuwangaliza amaaso ku ggwanga amawulire gaffe agesiga ge gaddako Ssaabasajja Kabaka awangaale